ensonga ez'enjawulo ezibagaana okumwegattako. Tulabye kuba n'abaana badde beekalakaasa, pulezidenti n'agamba, "Singa babadde bakikola mu ngeri entuufu, nze nalisoose okubeegattako." Tulabye IGG ng'akola enteekateeka ze, omukulembeze n'agamba, "Lifestyle audit ogira okyagireka nedda ebbali." Tulabye abaana nga beekalakaasa, notabaweewa opposition mulala oba oli awo figure y'amaanyi emwegattako, naye nga bo bagamba kugenda maaso nakuba nti beekalakaasa lwa nteekateeka eno. Uganda, essuubi lyo oba ekirooto kyo tekigenda kufa, kuba katulemereddwayo okumanya okufunayo omuntu gwe tugamba nti ono agwanidde okulwanyisa enguzi okusinza ku byonnyonnyola wano. Omanyi, siri nnyo muntu akyamuukirira. Mu bintu ebyange byenkola sikyamuukirira, era siri nnyo ayagala kwogera ebyo ebikusanyusa, kubanga singa mbeera njogera ebikusanyusa, mbeera sirina kyenkugattako. Njagala nnyo okwogera ebyo ebikunyiiza oba byotayagala kuwulira, naye nga wajja kuyitawo omwaka gumu, emyezi 3, ogambe nti bwowe yali muki mutuufu. Kati nnooze wawo ebimu ebivaayo, nenzira ebbali, nenywa akacyayi, nembagamba nti nabagamba. Kati obwo bwe bukulembeze. Obukulembeze si muwawa nti obuukira buli kizze, buli kizze n'okibuukira. Ekimu ku kisinga obukulu mu bukulembeze kwe kuddako ebbali ne weefumiitiriza ku bibaddewo, ku bigenda mu maaso n'ebirijja. Naye gwe bw'obeera nga ku buli kimu ekijja gwakibuukira, ng'oyagala kusanyusa ebiri, tulabye bangi nnyo nga bagwa mu buzibu lwakubuukira buli ekiyisebwa, kwagala kusanyusa ng'abazanyi ba katemba oba abazanyi ba ssekitulege. Munnange, nze oyo bwowe si bw'atyo bw'ali. Bwowe, waliwo ekintu kyenjagala ogyeyo kyotajjaayo. Watulaze ekirooto kinene kyolina ekya Uganda omutali buli wanguzi ku side zonna, ku opposition ne mu gavumenti. Ate yo nange ngivumirira. Ndi ku record. Yes, oli ku record nti okikoze, naye ate era nga n'abagirwanyisa ku side zonna, era ovuddeyokko n'obalumba n'obukakafu bwokakasa nti olulina. Munnayuganda alaba terefayina, gwe nga gwe, singa obadde oweereddwa omukisa with all the powers okumalawo enguzi mu Uganda, bintu ki bye wantaddeko essira, bye wantadde mu nkola n'osobola okufuna ekirooto kyo, negiba myaka 5, naye ekirooto kyo n'okifuna? Ekisookera ddala, tulina okufuula okulya enguzi ekyobulabe. Otya? Kibeera kitegeeza nti naffe bannaffe bennyini, mikwano gyaffe, manyi enguzi teva wala nga inakusensera. Esookera ku mukwano gwo, ku munywanyi abakuli okumpi. Ku munywanyi wo. Kati bwottira ku munywanyi wo ku liiso, awo bya tukyasobola girwanisa. So ogifuula ey'obulabe ti naakuli okumpi omuvaamu. Tomuvaamu, mukkiriziganya nti kino tekikkirizibwa, kino tekikkirizibwa. Bw'okola kino, kino kyekigenda okuvaamu. Obuzibu bwe tulina wano e Uganda nti tewakyali kyabulabe. Tewakyali kyabuki. Buli kimu kikolebwa. Buli kimu kikolebwa. Tunagenda nga bwagenze, omubbi abba, omutemu atemula, mukubi n'akuba, avuma n'avuma, mubbi n'abba. Tetukyalina kigamba nti kino tekikkirizibwa. Bw'okikola kyabulabe eri gwakikoze, kyabulabe eri bwokikozeeko, kyabulabe eri abakulinaanye. Oba kyabulabe n'abo ab'eŋŋanda zo. So obuli bw'enguzi, ekisooka okifuula ekyobulabe. Ekyobulabe, musango gwa nagomola. Mu mateeka. Mu mateeka, ebyo ebintu bikolebwa amateeka. Ne mu bikolwa. Ne mu bikolwa, nti etteeka ligamba bwekiti ne bwekiti, nti tewafuna ssente bwe ziti n'ojingiya risiiti, nti. Awo wetukoma. Amateeka we gali ku nguzi Uganda, amateeka we gali. Nakutegeezezaako nti enguzi kikolwa. Kati ebikolwa ebyo, singa ebikolwa bigenderako nti okunoonyerezebwa kubaawo, okunoonyereza kubaawo, ekyo n'okunoonyereza kwennyini newankubadde kiri mu mateeka, naye era kikolwa. Obuzibu bwe tulina wano e Uganda, twogera nnyo. Njagala kweyambisa bigambo bya mukulu Kyagulanyi. Yatugamba nti boogera bingi ne bakola bitono. Yali mutuufu. Abo abavunaanyizibwa boogera bingi, naye mu kukola ne batakola. Enguzi, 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 enguzi. Teeka ali ku lusegere mu kkomera, olabe oba banaddamu ejjirya. Eyo ensonga emu, okugifuula ey'obulabe kimala. Kikyo kyokka, kifuula ekyobulabe. Okulya enguzi. Okulya enguzi. Okugiwa n'okugifuna. Bw'okifuula ekyobulabe okugirya, oli anaagiwa atya? Tulina bintu ki ebyobulabe mu ggwanga kati byoyinza okusongako naga nti kino kyabulabe, era bw'oba okikoze kyabulabe eri ggwe yakikoze, kyabulabe eri famire yo, kyabulabe eri ggwe omuntu n'oyo gw'okikoze naye? Ku ssaawa eno twavudde ku mulamu wange eggwanga, awo ebintu ebitakolebwanga ne kati bannabyabufuzi babikola ennaku zino. Neweebuuza nti bano babangulwa. Okufuula enguzi ekyobulabe ekyenkomeredde tekimaleewo eddembe ly'obuntu mwe balooya? Nedda, eddembe lye ly'obuntu tekikutegeeza kulya nguzi. Mu ddembe ly'obuntu ly'olina, nsaba okutegeeza eggwanga, mu ddembe ly'obuntu ly'olina, eddembe ly'okulya enguzi teririiwo. Anti wano wenzija, nja kuwa ekyokulabirako, ababaka ba palamenti abasatu kati abateereddwa ku kakalu ka kooti. Ababaka abo, omukulembeze w'eggwanga lumu yayatula n'agamba, sandyagadde kulaba sigaddamuzi ng'abantu abo baweebwa bail. Era bamaze nno akabanga kanene nga bastrugglinga okufuna bail, wadde bagifunye just recent. Ddembe lya muntu okufuna bail. Ddembe. Nga ssemateeka bw'alagira. Bw'ofuula enguzi ey'obulabe, twandiraba abantu abatafunye bail? Nedda. Kyemba ningezaako kuleeta, tetuulabeewo mbeera olw'okuba twagala okufuula enguzi ey'obulabe, tekigenda kuleetawo mbeera nti mu ngeri ezimu abantu eddembe lyabwe lityoboolwe. Njagala okutegeeza nti tusobola okufuula enguzi ey'obulabe naye nga tetweyambisiza bubi buyinza. Ekyokugeza, nze omu ku bakkiriza nti criminal justice system, system eya Uganda yayonooneka. Ku ssaawa eno bakukwata ne bakutwala ku poliisi, ne bakutwala mu kooti, ne banoonyereza ng'oli mu kooti. Oli musibe, eno banoonyereza. Eno banoonyereza. Ebintu ebyo si bya kigunjufu. Banoonyereze nga okyali eno. Kati bw'osanga saagukola oba nga sina musango, ng'osaavinze emyezi gyo, kati nze olwo mbeera nkifuniddemu wa? N'olwensonga eyo, naalibadde nsuubira mu nkola ennuŋŋamu nga tonaba kuntwala ku poliisi kunsiba nakunsimba mu mbuga z'amateeka okwoza emisango, sooka onoonyereze, ojja onkima ogambe nti bwowe tukuvunaana musango bwe guti ne bwe guti ne bwe guti ne bwe guti, tugende mu kkooti. Kitegeeza nti olutalo lw'okulwanyisa enguzi teruyimiridde ku butaagala bwagazi kulwanyisa nguzi, naye waliwo ebirala bingi ebiremesa enguzi eyo okugirwanyisa obulungi, okugeza nti bwomala ogifuula ey'obulabe naye ng'okyalina embeera eyo eya system etali nnungi, era omuntu asigala eddembe lye lyalisigala lityoboolwa. Okulya enguzi n'obulyake. Kigenderamu n'okweyambisa obuyinza obubi. Kigenderamu n'okweyambisa obuyinza obuki? Obubi. Obubi. Gwa bulina. Gwa bulina, nogamba nti, "Ah, nedda, tebabawa bail." Ekyo tekikkirizibwa era tukiwakanya. Ate nga ensonga zino nno, lwakuba abamu tebaagala kusoma, naye ensonga zino tuziwandiiseeko nnyo, emiko gy'amawulire kwegiri, ngaebintu bino tubyogera nti gwe ng'omukulembeze w'eggwanga, si gwe alina kusalawo oba essiga eddamuzi ligaba bail oba nedda. Amateeka we gali. Amateeka bwe gali, teweetaaga nakwogera kintu kyonna. N'olwensonga eyo, ddembe lya buli muntu okusaba bail. Okugikuwa kubeera kusalawo kwa kooti. Era kiri mu ddembe lya kooti okuwa n'obutakuwa. Naye nga kyalibadde kisuubirwa nti ekiseera kye bakutwalira mu kooti, okunoonyereza kukoze eki kuwedde, notandika kuwoza. Naalinyumiddwa nnyo nga bagamba nti, "Aa, bwowe bakusimbye mu kooti, ogenda kuwozesa, ogenda Obujulizi obukulumika bwe buno. Bwe buno. Omusango gutandika nkya okwozebwa. Gutandika nkya, gugenda kugwa mu wiiki emu. Funa bannamateeka abo. Funa bannamateeka abo." O naali kubyejejjerebu. Ne gukusinga oba ne bakusiba. Oba Oba ne gunsinga ne bansiba, bwe gutansinga ne banta. Awo nno tetwalibadde, ate tetwalize nnyo mu bintu bya bail. Oba wenkutwala otegeddewo. Ndabawo. Kati n'olwensonga eyo, tulina bingi nnyo ebyokukolako, naye nga mu kimu ku ebyo tulina n'okulaba nti abo balina obuyinza babukozesa mu bulungi, mu bulambukufu bwabwo. Kababeere balamuzi, kababeere bapoliisi, ku mitendera Kitegeeza gyonna. nti enguzi mu Uganda omuli amateeka, mu Uganda omuli enkola erambikiddwa mu mateeka, yandibadde teriiwo, naye ebeerawo olw'enkozesa embi ey'obuyinza ey'obuyinza n'obutagoberera n'obutagoberera mateeka. Mateeka. Ebyo byebikolwa bye nakozeeko ebyetololera ku nguzi. Kati nno ebyo tebabyogerako bwogezi. Ate okuteekawo omukulembeze tabyogeddeko bwogezi, ataddewo ebitongole ebibadde bisinga okunyigirizibwa n'obuli bw'enguzi n'obulyake. Ataddewo departments nyingi mu State House. Kati ekyo kiringa ekikolwa nti ataddewo Anti-Corruption Unit, ataddewo ababanoonyereza ku ttaka, ataddewo ab'ebyobulamu, ataddewo ebibiina bingi nnyo nnyo ebikwata ku nsonga wadde wayitibwa enguzi ennyo efunda eziwera. Ekyo kikolwa kyakoze ng'omukulembeze. Kati no kankyogere lwatu, n'ekyo kyennyini ekikolwa kyakweyambisa bubi buyinza. Okuteekawo ebitongole bingi. Tulina DPP. Ali mu ssemateeka. Ali mu ssemateeka. IGG ali mu Ali ssemateeka. mu ssemateeka. Kati bw'oteekawo ekitongole ekirala, obeera weeyambisiza bubi obuyinza, era obeera toli mu kulwanisa nguzi mu kaseera ako. Era ii. Obeera owadde balala mirimu nagezaako kulaga kifaananyi nti okola ki. Gogamba nti bino ebibiina ebitongole ebiriwo ebiri mu ssemateeka bye birina okubeera empowered. Exactly. N'ekirala, nga tukula mu myaka egyekyenda, twalinawo quinine ne chloroquine. Nga bikaawa. Nga bikaawa, naye bwe bategeera nti naddala ffe abaali abato mu kiseera ekyo nti eddagala eryo lyali litukayirira nnyo, ne bateekawo eryali nga kuliko sugar coating. Kungulu kuno. Kungulu. Abo bonna abakola ebikolwa oba aboogera obwogezi nga bali enguzi, obanga ebikolwa bye bakola tebigendereddwamu kulwanisa nguzi, batuteekako kabubi, batuteerako kabubi ako akasukaali tusobole okumira quinine. Naye ngaera akaawa. Naye ngaera akola ki? Akaawa. Ekyenjawulo ekiriwo ku kwinini nti akuwonya, ne bino ebikolwa byabwe tebikola ki? Tebimalaawo nguzi. Akadde katugenzeeko. Essuubi lyo okyalirina, okyalina ekirooto kinene ekyawamu, naye bubakawo obusembayo naddala mu butale olwogamba nti obutandiseeko okulwanyisa enguzi mu ggwanga lyattu Uganda ng'osibula. Ekisembayo, nsaba nnyo Bannayuganda tuwaŋŋane ekitiibwa. N'oyo ayogera byotayagala kuwulira, omuwe ekitiibwa kye. Era njagala nnyo Bannayuganda beefumitirizenga nnyo ku bigambo ebyogerebwa bannabyabufuzi n'abantu ba bulijjo. N'abantu ba bulijjo. Era gwe nga tonaba kukyogerako nga amazima amatuufu, kola okunoonyereza okuku, kola okunoonyereza okuki. Oleme kukozesa mbu. Ebyambu tebikola ki? Tebikola. N'ekirala era nkimanyi balaba, mbagamba, bannange, eggwanga likyasobola okubasonyiwa, muveeyo mwetondere eggwanga. Weewaawo, tweyanze nnyo, tweyanzege Ivan Bowe, munnamateeka. Ensonga ze oziwulidde, oba oliawo n'ebyasuubira ebiyinza okukola okusobola okulaba nti olutalo olw'enguzi ate n'enfuga etambulira ku mateeka oba oliawo egenda maaso n'okubukana mu ggwanga lyaffe Uganda. Nze Maurice Mukibi Omugave, asigala ku terefayini yaffe. Ai Katonda, kuuma maaso mogi.